Kitange mu mbere efaanana bwetyo yatulaganyisa nti ku lunaku olufaanana nga luno mulisinkana abataka, mulisinkana abakulu ensonga yammwe yababuulira ku mulenge. Kitange yatugamba nti abugambye nti senga oyo asengeka ensonga z'abaana awezeza emyaka ekkumi. Oweta muli ku nsonga za mwanati. Kitange zezo zennyini. Gwe mwe mumumanyi bulungi. Kitange okumumanya tumumanyi. Sibyo mtyano basebo. Sibyo bulungi nnyo basenga. Ye mkulika makubo. Makubo tugayisemu namwe mwebale nteeka teeka. Kale sebo. Eradde banyabo. Sibyo mtyano banyabo. Mkulika makubo banyabo. Wanji tata. Ekiseera kyonna. Mukama mulungi. Amina. Nange sebo. Jendi sebo. Chitufu tata. Mchikubira ko mu ngalo. Manyi daddy Bible yegamba. Tyamazima gali kufulo weddembe. Amina. Ata amazima ega kufulo weddembe. Atera ne katiriza nti meme gabagaba. Enege janga. Senga kulwa amazima n'obwenkanya. Sagala kutwala eri mu DP. Naye kulwa amazima n'obwenkanya. Nga watugamba oliyogera mazima merere gye tuli. Twagala okwebaza. Twagala okukwasa Mukama Katonda. Ove ku bwa senga. Ogaggawale oyogebweko mu Uganda muno. Ssaabasajja Kabaka awangaale nywerera ku mazima gaago. Bwe siri kusanga mu ggulu. Ndiyomberayo n'enkola olutalo. Naye nga gw'olituukayo. Mukulu. Basenga balala basenga muto. Kaakati nvubuka omutambuze. Wanji daddy. Abo nno obalaba bannyinaze. Essebo. Nange ky'ovula. Naye olaba bonna baavuddeyo ne bajja. Omanya nti ensonga efuuse ensonga ddala. Kaakati bannyinaze wamma njagala mpola mpola mudde waggulu. Mungendere naggulu. Munzijireyo omwana mulenzi oyo. Bwabanga gy'ali. Maliliza okumufuna akalulu nesanyu erinji bwe batyo betolako ne bagenda mu nju saako n'omuko okusobola okubeera nga bazaalibwa bamanyagane n'oluvannyuma babeere nga bakwasaganya ensonga z'okulya ekimere. Natukajambwa nengende osenga mu
ziwebale kumanya nsonga esebo no manya anti photocopy eva mu original esebo no tusasawa sajjo wano batata era guno gwe mukisa okwate mutata mu ngalo ye we labe wasotia sotia ngendo kulinana tata oba yali tata tata obutyo oh tunoli the sabuli ya Buganda wapa webali era tata kiriza bwanyinaze okwase tata mama wa Buganda n'abagereka Ebe smile ne queen tasobola kufanya yo kitange ntinda mwali bukoto kisasi neiba kisasi kisasi neiba wange wali omulabye kendeli linda ku ne bugerere kwali oku bugerere na ye uno ate mululi mwali banaye mukubira omwana mungalo kitufu alese chapa cha Buganda so kumbulile abataka bano njagalo bakowole okowole batata bamama jibali okwato mwana mlenzo yo kumukono otubulile yani gwo tuletedde kulwani batata oye bali mama munyomba oye bali era kubeza nge zili wala mumpele yeta nawo Pulida. Hallelujah! Oh, Joe. Sebo daddy. Mwanji. Kiriza baba soke baba liyemu diagramu kuruwe. Chijufu. Wakati mwanji na ze soko ntuli zeru boy. Enseka kase. Ntiwalo nze gulunji. Aina weru boy we gonze. Banga tachari na mkumba wade. Mwanyi nazi nao tulava kwenye diaphragm kurunji Kati mwa jango mbulile Mkulu sebo, hili Mpapa wala kuka suze Aha Ndebanja liwe Ndebanja liwe Choka mbo mwenda mwule mpana kwa suzani Kisa, ndenda wala wali mwanyi nazi nkubunde uchitako Aminga Kisa ni ali wala nyo Si wala nyo Kote kujita angoli ya wako sanga o That's a whole lot. You can know what it is.